Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno okwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Obukoba Kyaggwe akaala amatendo, nze nkobozaako nateera olunaku olwaleero. Kansuubire nti munnange oli bulungi. Olunaku olwaleero ntuuse n'ekika eky'ente, nkubuulire ebikwata ku kika ky'ente, era nga ntandise n'akabbiro. Obadde okimanyi nti akabbiro k'ab'ente ye ŋŋaali? Ee, akabbiro k'ab'ente ye ŋŋaali. So nga ate munnange omukulu w'ekika eky'ab'ente ye Katongole Emulema wali mu Buddu. Katongole Emulema mu Buddu yakulira ekika ky'ab'ente. So nga ate omubala gwabwe kugamba nti mbadde ngaleeta omusumba aganywedde, ekyuma nkiridde n'omukimba ngulidde. Omukimba nno gwe musaala. Naawo nno n'asembyeyo ng'agamba nti iya emirimu gy'ab'ente mu Bwakabaka bwa Buganda. Munnange, ab'ente be baweesi ba Kabaka abakulu ddala ddala ddala, so nga ate era be baweesa enkumbi Kabaka gy'atemesa mu mbuga. Owulidde? Egyo nno munnange gy'emirimu gy'abaana battu ab'ente. Ebyo nno siibisuseeko awo, wazira okunninda mu kitundu ekinaddako nga nkuwa amannya agatuumwa mu kika eky'abaana ttu ab'ente. Ayi Katonda, akuuma Nnamulondo.